Abakungu bazibagenze mu bunji mu makage yaliko omubaka owa Muria County era munnamawulire omugundivu Onapito Ekomoloid Francis okumukungubagira. Onapito yafiride ku ddoo lya Kampala Hospital naku oregulo gye yaddusibwa ku lwokubiri ng'alumizibwa. Mu batuuseeko makaaga agasangibwa ekisaasi ye yaliko minisita owa Guno Nagule mu woofiisi ya Ssaabaminisita Mary Karoro Kurut era ng'ono y'omu ku basomesa Onapito amawulire ku University e Makerere amwogeddeko ng'abadde omusajja omugezi era ateegulumiza. Makerere Mass Communication nga ndaba amagezi ge yali mugezi nnyo, yali nga agemenitu ateepanka gye bayita attitude, tayalina attitude ng'ali hambo. Ayogedde ne ku kiteeso Onapito kye yaleeta mu Parliament we yabeerera omubaka wa Muria County. Mu Parliament awo nga amuvinga motion ng'agamba nti omuntu abantu bwe bayitamu ne babeera ba members of Parliament tebasanira kubeera ki ba minister kubanga babera bizinyo. Mu kiseera kino enkiiko za famire zitandise okutuula okubaga enteekateeka z'okuziika era Joyce Kwaport Nyeko omu ku booluganda lwe ategeeza nti bakyawuliziganya n'abakulu mu gavumenti okufulumya enteekateeka ey'enkomeredde. Kwaport agambye nti Onapito aweereza mu bitongole eby'enjawulo nga y'ensonga lwaki basazeewo basooke bakkaanye bafulumya enteekateeka entongole. And we needed to include everybody in the program. So we are still coordinating, and once the program is agreed upon between the various institutions and the family, we shall communicate it through. Agamba nti okufa kwa Onapito kubalekedde ddibu ddene mu famire n'abantu mu kitundu ky'eteeso gy'ava. Pray that the Lord gives us the grace to accept what has happened. For the Lord says, He does not take you where His grace is not sufficient. Ye Paul Omoding muto w'omugenzi alaze okunyolwa olw'okufa kwa mukulu we. Agamba nti yaddusibwa ku ddoo lya Kampala Hospital okujjanjabibwa era nti abadde akubye ku mato naye bonna kibakubye enkyukwe ate okuwulira nti afudde. And after feeling sick on Tuesday, he felt a bit dizzy and he was rushed to the hospital, to Kampala Hospital. Then Friday yesterday in the morning at around 8:30 in the morning, he passed on after even showing up some improvement. N'ababaka ba Parliament mbakungubagidde Onapito nga y'ono journalist omukakamu atagenda ngatakola TV talk show ez'okubeera nga ziweebuula oba nga zisika abalala zibateeka wansi. Yawandiika ekitabo nyinawo kopi erowooza ezibyo byonna experiences ezona mu life yaziteeka mu buwandiike. Onapito Ekomoloid abadde munnamawulire mugundivu era yamanyibwa nnyo olw'okutandika olupapula lwa The Crusader ne bannaabalala babiri. Yaliko omubaka wa Parliament owa Muria County mu Palamenti ey'omukaaga. Onapito era yaliko omumyuka w'omuwandiisi wa President mu mwaka ogwa 2011 nga yakolanga n'omugenzi Joseph Tamale Mirundi. Wafiridde ng'ali ku kakiiko akafuzi aka Nile Breweries era ng'akoze mu kampuni eno okumala emyaka 17 nga yasooka kuweereza ng'o webyamateeka. James Magala yakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.